Kati maama n'osalawo okolebwa otyo? Eh, eh, bwotyo bw'okoze. Omanyi nze omanyi nsirika, ebintu ebimu nsirika. Kyova olaba nze bankubira olugambo. Nabulime. Mane ne ngamba. Bankubira olugambo. Sakulabako. Bakubira? Hmm? Nabulime. Ma. Ma. Kiki okola? Oli ku bugaati. Ah, Ma. Kiki oliko? Kumpi ebyo bya bugagga bya musajja. Bitya? Obugaati. Obugaati naawe nja kugula obulala, waliwo obusente bwe nnina. Maama. Eh? Maama, obusente bukyaliyo. Eh. Olowooza emmese teyabubbye? Sinza aba yabubbye. Nawe, Emmese olowooza teyabubbye? Mama ki ogamba Nabulime ki? mbaddeyo ne ŋŋamba. Eh. Lwaki sijja ne nkola ki? Nondabako. Netooza. Nange nsanyuse. Omanyi- Saagala osanyuke kusukka ewandikomye, munnange. Weerabira embeera ebeera mu maka gano. Nabulime. Just Bayiza we Nabulime. Bali kali akavubuka akalinga kakwana ku ssomero. Ha? Nange bireke. Kaze ne kaŋŋamba Nabulime aya nange kakunzijukizza. Ebyo naawe ebyo byayita. Ate byayita kiri jakwanako. Kyo ogenda kunywa mukazi? Kyayi kanje. Okulya omugaati. Omwana akanene. Ne naawe kimbowa. Omwedde akagaati akanene. Kano kato. Yakalumye nako taata ng'akalamba. Ah. Wamma ebbe. Oliko omwana Nabulime. Eh? Talina. Siyanzaalira. Oba ogenda ozanye. Kambeere wano Ka- nga ndaba nga neetegeeza kye naayoge manyanga Nkweko byendaba. kagaati. Gwe kagaati. Buli asaagala. Lyako naawe katono. Ndyeko katono. Mpulira saagala, naye nabadde saagala kagaati, ate saagala. Nabulime. Nandeeyo. Anaga Nabulime ate yatuza kusaba biki biki. Baprosi bali batya? Prosi gye bali. Bayita we kati prosi gwe nkwana. Oh. Eh, prosi. Manyi nange na Ate oli omuvubuka eyamuliko. Omuvubuka namusinza amaanyi. Manyi nange Nabulime nayagala okukwana ne ŋŋamba. Kamuleke. Nze Nabulime nze. Eh. Lwali abe gye napaakinze wali. Eki. Egaali. V8. VX. Byebiki? Eri wali otagiraba. Manyi nyinza okutuusa muli nga toyagala kudda wabbaawo. By the way, Nabulime. Mpulira nnyo mavumbi bangale. Omusajja akolamu. Bali basajja bakawajji. Era yakolamu. Abasajja bakakaalukanyi. Kawajji. Abasajja bakabejja. Banantameggwa. Yetameggwa. Mani mbadde ndi eyo ne mpulira Nabulime yafuna eddenzi. Era ensaze okujja nga teririiwo. Liriko ndikujja ojja kiraba ditenzi. Eddenzi ya Nabulime likawajji. Likawajji nnyo, linantameggwa. Si be bali bakakyere. Musajja muyiribi. Bali bapiraawo. Baana bafuna piraawo, bali abalala kawunga. Eh? Abeera mulala musajja mulungi, ayaniriza abagenyi. Bannaaye. Teringulira ennyumba namba lw'essanyu. Naye no walinywedde kyayi mangu n'ogenda. Ate oba omugenyi alindeko, alindeko olisajja lye alabe ku mwami we omulungi. Nkamira kyayi onontuza kyayi. Kanywa empola. Naye ati wandibadde onywa mangu mangu. Kanywa empola kasobola ku mwami we, toyagala kulaba ku mwami wono. Namulaba. Yangamba ine ddenzi. Denzi jagiraba. Nyiza noziba amaaso bwe ndiraba. Lyaniriza lisajja Ai, ai, ddungi. ai, ai, ai. Kwegamba talinaako kamugo. Sirika. Then nanyonywa kyayi ndowooza. Omuntu oyinza omunywesa kyayi speed speed kanabi. Sikumnywa. Oba yagala kulya speed speed. Ajja kuntuza. Ajja kutuza. Ajja kuntuza kyayi. Mpola, slowly by slowly. Sikumnywesa speed. Slow. See, I'm ahead. Lwaki tewabyanudde ebintu bino? Abange, ebintu nga Mu tebabyanudde. kaseera kanterekedde kyatulese olwaleero. Bannange. Owange. Kijawula. Omwana ebintu olina obikwatako n'obijjawo naye gwe ebintu n'obirekawo. Akasana kaba kayitirivu nnyo. Omuntu olemwa n'okulema. Oba ki ekiba kigenda mu maaso. Abange. Gwe kano kanandundu. Kwata ebyokufumba. Saliramu minwe. Oteekemu gundi. Jawona ebintu. Kalinga nga kawukembe. Nja kusimula gwe nkwokyeko nja kupapakata. Nja kukuba gwe kutono. Tongezesa mu mbeera ya tongezesa. Tongezesa. Tongezesa gwe tongezesa. Tongezesanga. Damu yanize ani oyo ani ani oyo damu ani. Yerinda kundabo basira. Ai kwanza badde omuyisa ani bikoze. Mwanirize mukulu tata we mugamba kwa side kick. Tata we. Tata we. Akabaga ka tata we ko kalabye. Akabaga ka tata we. Kalabye. Buno si bugaati bwange. Kano akabadde kakomeni. Kabadde kakomeni. Tata wani? Tata. Ani tata wana bulimi? Si tata we. Obuko bujja kukwata. Mbuno tata we. Mbu obuko tata tata we. Muvubuka. Opisani? Tata wana Bonani. Atya ajja atya okuba mukwano. Gwe bali badde obugaati buno. Kyembuuza ono mukwano. Gwe nasoma naye. Wasoma naye. Munonye pasiri. Abadde azze kundabako. Kulabako nti wafuuka TV. Azze kulaba kiki? Azze kundaba nti nno nafumbirwa. Azze kulaba kuno yafumbirwa. Ng'aleese mahare, aleese ebirabo by'akaleka ku mukolo bazze kukola ki? Omukolo gwo gwaliyo. Omukolo gwo gwaliyo. Omukolo gwo gwaliyo. Owange! Azze kubuuzaako. Kumbuuzaako nga mukwano. Omunnyonnyodde amateeka gafuga amaka gano. Sikiwa. Omunnyonnyodde amateeka. Sikiwa kuba obugaati obadde buno. Njagala ngende mpola. Omunnyonnyoddemu mpita otya? Who is who being mean? Gwe tata we. Gwe tata we. N'omugamba otya? Ye kyakugamba. Nga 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 atya? Nga yeekaaza. Nabulime. Oli kyeka. Nga yeekaaza. Ono mwami wo. Oba atidde kano. Oba atidde kano. One. Nina yakonkumuka n'aggwawo. Yakola ki? Gwe omwana omuto Nabulime. Yakonkumuka. Yakonkumuka. Wakunkumuka kiringa kunjubuka. Laba amagumba gonna. Kungubuka kwe kiringa kunjubuka. Nabulime. Okubeera ng'omuntu wakunjubuka. Nze Nabulime kangende ngamba abaana bonna ku ssomero kyo sikiraba ng'okwaziza nnyo. N'obugaati bubuno bw'adde akuwadde butwalire ddala. Nabulime. Yakunjubuka. Otuswazizza nnyo. Nafuna omwami yakola ki? Wakiwandize ne nkuwasa. Nafuna omwami yakunjuki. Yakunjubuka. Oba afuna omwami yakunjubuka kibi. Nabulime. Ane bagambe bonna ku Ate twadde olina omwami omugi oli yekka kati wabagambe yakunjubuka kiba kibi. Omanyi buli omwami akuzaala kumpi jjajjaawo. It is too bad. Jjajjaawe abanga agamba mbu nno oli mukadde mbu wakunjubuka. Kumpi jjajjaawo Nabulime. Jjajjaawe. Jjajjaawe aba muntu mukulu nnyo. Nabulime kangende nze mbagambe. Agenze. Omuntu kyeka mbu Nakola ki? Wakunjubuka. Kati oli gwe badde basoma naye omwana omuto ataakunjubuka. Kati gwe gwe gw'omukadde mbuno gwe yawasa Nabulime eyakunjubuka. Kibi nnyo omuntu yakunjubuka kwegamba aba yaggwawo kwegamba nga yava dda ku kkala ye nga yakunjubuka nga n'ensawo yakunjubuka. Nakunjubuka. Ate kirabika tekivudde mu Nabulime yekka. Nakunjubuka. Kirabika tekivudde mu oli ne Nabulime. Mutudde ne mukwano Nabulime. Sigenda kwogera bingi nnyo naye mbadde nkugamba ekintu ekyo kimu. Okukunjubuka. Okukunjubuka. Kyategeeza mbu genda mu nju. Eyakunjubuka agamba nti genda mu nju akusabula ekibooko ate nze abyogedde mukwano. Ono yeetesezza ne mukwano gwe bakuyite eyakunjubuka. Nga olaba baaga eno eyakunjubuka. Ogiraba, ogiraba, ogiraba. Kati nga naye wagamba eyakunjubuka agamba Nabulime mukyala we genda mu nju ofune emiggo. Mwenna mbaagala mungi. Naate nze sibaddeeko kugamba bakunjubuka. Naate nze kubakunjubuka sibaddeeko. Yakunjubuka oli agambye oli agambye gundi eh, akuyise yakunjubuka akuyise yakunjubuka yadde yadde kwogera amazima amazima ate tegeetaaga kwogera nnyo wamma oli naava eri gyavudde n'agamba mbu wakunjubuka yali kikwesekweseeko Nakunjubuka bali be bakyogedde nabulimi n'oli gwe gwe mukulaba nakunjubuka kyenkana eh? Kyenkana kye